Bw'olaba omwatika yeewombeeka ng'omanya nti yaakalaba, kubanga ennendolendo teyinza nayo kutunuulira kisebba n'esigala ng'ezijjagadde nga budde. Amazima gali nti kyewajja okulaba okyekkaanya, amaaso g'omunya gekkaanya omunyale. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro, Nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeyakimu Kiwoowo Lumunye-gwa-vvu atalina mazzi talya Ssaava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi olwa Ssaabasajja olulimi Oluganda era Ssaabasonyi waalwo Kaluwoomya mu nsonalulimi ey'ekinini empoomera ennyo era enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Mutya nno yonna gye muwangaalira. Ensonga Ssemasonga ettaano tuzikutte kannabwala era tuzinywereddeko kubanga Buganda kweteeterera. Kaakati ensonga Ssemasonga ezo twatandika n'ey'okukuuma n'okunyweza ekitiibwa kya Nnamulondo, eyo nagiraga esooka okunyweza n'okukuuma ekitiibwa kya Nnamulondo, ne ndaga n'ensonga Ssemasonga ey'okubiri, eyo nga teyali ndala wabula okugabana obuyinza ne gavumenti eya wakati mu nkola eya federo. Ensonga Ssemasonga ey'okusatu nga eno nayo twagitandiseeko era tuginnyonnyola abantu ba Ssaabasajja, yeeno ey'okwagala okununula Obwakabaka bwagala okununula ettaka lya Buganda n'ensalo za Buganda yonna gye ziyita. Obwakabaka bwa Buganda bumaze ebbanga ggwanvu nga bubanja era nga bwagala okununula ebyaffe, omwo mwe muli ettaka, ebyobugagga by'Obwakabaka obwa Buganda n'ebizimbe byonna ebyawambibwa gavumenti mu 1966. Kale nno Ssaabasajja yakola endagaano ne gavumenti eno alabe nga Obwakabaka buddizibwa n'okuliyirirwa ebyabwo, ogutali musango, kubanga ebizimbe by'Obwakabaka, ettaka ly'Obwakabaka bya Buganda era bya Bwakabaka, bisigala nga bya Bwakabaka. Kale mu mwaka gwa 2013, ensonga lwaki Ssaabasajja yakola endagaano ne gavumenti ya Uganda okulaba nti ebyobugagga bya Buganda n'ettaka lyayo bigiddizibwa, tujja kwongera okulambulula ku nsonga eno, kubanga ensonga y'okununula ettaka lya Buganda n'ensalo za Buganda gye ziyita nga ziddala ate nga kikulu. Kale gwe goberera Obwakabaka bwagala ki mu nsonga eno. Nja kukomawo nyongerezeeko, kubanga ennyongereza tebambi, oluwandaggirize lutonya ku nnyanja. Nze Munnabusiro, bwe nfa nga banfunya, omufu taluma.